Yes, mbala msiza nyo mwena, bana struggle mwena, bana Uganda mwena, awatali kusosola mudini, awatali kusosola mawanga, buli kisi, buli muntu wali, nadala bana Uganda mwena bawanga liletake, mbategeza obulumi bwetuyina bungi nnyo, naye kino kitukakatako fenna nga bana Uganda, awatali kukirekerera muntu n'omu yenna. Era mbategeeza nga mbagamba nti mbakoowoola munabanga mutegedde ennaku z'omwezi essaawa na wawe tugenda osisinkana nja kubanga mbategeeza olunaku mubeere nga tukwasita ekkubo okusobola okubanga tumanya ani lwaki lumbuye gavumenti yaffe era wano etukwasaganya naddala nga embase lwaki esirise ku nsonga ya muganda waffe so tetugenda kusiriikirira mu nsonga efaanaganako weeti kuba kirabika akakisa ke tubawadde okubaako ripooti gye batuwa eri muganda waffe kalabika kaweddeyo nga mukulembeze wammwe awatali kwetiriira nga bwenneewaayo ku lwa mbeera etaasa era n'obwenkanya mu mbeera y'okuba nti Munnayuganda yenna waali alina okuba n'eddembe lye mukulu Lumbuye alina okuba n'eddembe lye mbategeeza mu wiiki eno tulina okubaako embeera yonna gye tutuusaako obutali bumativu bwaffe eri embasa yaffe Ankara nsaba omulanga guno gugende eri buli muntu yenna ng'okakasa nti olina obulumi eri muganda waffe olina obulumi eri ensi yo ate olina obulumi eri Munnayuganda munno afaanaganako mukulu Lumbuye okubeera nti waleero waali fenna fenna tuli mu kwewunaganya ng'ate abatutwala mu nsi ng'eno nga basasula omusaala basirise mbategeeza nti teri kusirika paka nga tutegedde muganda waffe ali mu mikono ki gavumenti esasula era yatuwa abatukwasaganya abali ku embase nsaba mwenna mwenna musitukiremu tukwataganye kubo tulabe nga tutuusa ekiwandiiko eri embase etubuulire muganda waffe ani eyavaayo kujja okumukwata era muvunaana musango ki kyannaku nnyo kyannaku ddala okulaba nti olwaleero muganda waffe waali ffe tuli ku mirimu tusirise mu mbeera eno butuufu nkakasiza ddala nti ffenna kitukakatako era mbakoowoola nti tusitukiremu tulabe nga tubanja muganda waffe abeere ng'afuna obwenkanya ku lwa Katonda n'ensi yange Anzalat Ssettyabula Ibrahim Ssettimba ku lwa Munnayuganda anyigirizibwa mulindirira olunaku saba Katonda abakuume mu wiiki eno kibeere nga kiggwa.